atakuuma kibuga abakuumi bakuumira bwereere n'olwekyo nga nkubuuza nti akuumye atya ffe wano ku programu okuyitibwa ku Star TV emunye y'eggwanga atukuumye bulungi Katonda ankuumye bulungi weewaawo n'oyo ansobozesa okubanga gwondaba Bukenya Elia naye amukuumye bulungi kansuubire yembeera naawe gy'oli nze Anyango Hilda okuleetera programu eno olunaku olwaleero tugenda nno okubanga tulaba omulamwa ogw'enjawulo olunaku olwaleero omuzungu gy'ayita killer attitude omusumba gwe tugenda okubeera naye omutume gwe tugenda okubeera naye agenda kubanga atunnyonnyola ku killer attitude eno kyeki y'omuntu ategedde atya nti agiina wategeera mbu agiina akoza atya okubanga agidduka oba agisembeze byonna tugenda bitegeera wano ku program okuyitibwa ngenda kubanga negatibwako omutume Arthur Magezi tukwaniriza nnyo omutume wa Mukama wewe ekitiibwa amina oweereza buli butya bulungi nnyo ne mu covid Katonda abadde mulungi nnyo era tukula mu mwoyo amina so mukama kino akireeseewo oluusi tukule mu mwoyo naffe omanyi covid tegaana abantu kukula mu mwoyo kubanga kati ebizimbe bigaddwawo kalenga amakanisa naye ekkanisa the real church ekanisa tegalwawo kubanga ekanisa guba mubiri gwa Kristo nze naawe kakati bwe tubanga tukyasaba ate ekyo tebakigaddeewo kati tugenda nga tukula in fact ofuna ebiseera bingi n'osoma ekigambo n'okifuminkirizaako n'okula mbuuza kwoya tulaba ku Star TV Hello, nze Magezi nsanyuse okubeera wano ku Star TV ate nsanyuse Hilda anyaniriza bulungi kati mbasabira Mukama w'omukisa amina lwaki oyagala nnyo okubanga lwaki toyagala kukozesa Mukama kye yakutumira okuyitibwako kwe kubanga oli mutume lwaki tokkiririza mu kugamba nga abalala bwe baagala ekitiibwa ekyo ky'ogamba nti omutume nze omutume Magezi kakati omanyi ekintu ky'omutume omuntu bwakutuma kati nga gwe nenkutumira omuntu twala omutwalo gumu ogw'Hilda era oli bwajja n'agamba gundi yantumye ojja kumanya nti oyo omutume tiyitaaga kutuukawo nze mutume gundi okitegeera kati omuntu bw'aba ali mutume byakola engeri gyabikolamu buli kintu kyonna kijja kulabaga nti mutume tiyetaaga kugenda nga yeeranga ndi mutume ndi musumba ndi mutume ndi gundi ndi gundi kirabikirawo kati nze ebintu ebyo sibitwalamu nnyo just nkola nze omulimu gwa Katonda kati ebiseera ebisinga tukulabye ng'oyogera ku killer attitude twagala kutegeera killer attitude omuntu wakibulira oluusi lemani yeekanga nagamba oluzungu nga luyitirivu what is killer attitude kyeki kati killer attitude omanyi nkozesa nnyo oluzungu kale oluganda sirikafu tujja kutabula kati kitegeeza endowooza oba engeri gy'otegeeramu ebintu ate n'obikola engeri gy'otwalamu obulamu bwo attitude kati nga mu luzungu it's a settled way of thinking n'ogamba nze bwentyo bwenkiraba kino ky'ekyamagezi ku nze bwentyo bwengenda okukakola it's a feeling about something a point of view kwegamba engeri gy'otegekamu ebirowoozo byo ate n'obitambuliramu kakati engeri eyo y'egyokusalawo obulamu bwo bujja kuba butya. Is it like a decision? Yes, it influences decisions. Your attitude influences decisions. Kati kankolage ng'ekyokulabirawo. Singa Hilda ogamba nti nze am a failure. Okay? Lugamba I am a failure. Kakati ng'ebirowoozo byo byonna buli kyokola olowooza nti I am a failure. Okitegedde? Kitegedde. Kakati
ne bateekako ng'ekirango nti twetaaga director wa Star TV. I don't know whoever the big boss is. Kakati ng'olina, you could have qualifications. Nenogamba munange, say I can't manage that position. I don't have a relative to push me. I have already failed. Sitanga ko interview. They say I'm a failure. I will not even try. Now, what has stopped you? That decision not to even send an application is your attitude. And now you may find that they were actually looking exactly for Hilda, but you didn't even apply. Your attitude then has determined your decision and has determined your continued failure. Kakati engeri gye wakirowoozezzaamu kwegamba kyafuze engeri gy'osalawo sijja kuwandika kubanga nyonoona biseera kati ne kijjawo chansi yo y'okufuna ekifo ekyo ate nga mazima okisaana kuboledde endowooza yange endowooza yo embi okiraba kubanga bw'ofeiringa emirundi 10 tekitegeeza nti ogw'ekumi n'ogumu toyitewo kati tosobola kwedefaininga nti amwefeira kubanga ofeirinze emirundi 10 no tonatuuka emirundi 10 kati oba otunyonyodde attitude kati kiira ejjiramu wa kati awo kankozese exactly example emu kati awo eyo position gy'obadde oyagala gye wandifunye naye to applies already that opportunity is killed. It has killed the opportunity. The attitude, has killed the opportunity. Kakati if you continue like that, you get frustrated. You lose self-esteem. Chogaba okwekiririzaamu. Kyewokiririzaamu. Kati buli kintu kyonna okiraba mu negative kwegamba sisobola nze sikyange. Oluvannyuma osanga omuntu yeetuze. Nze si yanemye naye nkola ki? Neneetuga. Naye nga kyatandika ku attitude embi. Naye oli alina attitude eri transformational. Agamba nange nja kutumayo. Yabalala nange ngenda kutumayo nasoma. Ate nina experience. Ekintu ekyo nkisobola wadde sirina opportunity kati kantumeyo. Nobanyonyola exactly nga bw'osobola. Omwana oyo kati tumuwe chance tumuwe interview. So ugenda kuba surprise ng'okoze interview nga bagamba gweyisenga. Already your life is getting transformed. Kakati you get now encouraged. From there you go to the next level. He will stand at global level. Only attitude ye yamulidiga down neye tuga. Kati gwe attitude yo ekuyambye kwa tempting things, you get transformed and you become great. Eno kila attitude ina bwebajyogerako ko mu Bible. Ejude. Ekisobola okuyamba omuntu. Tusomeyo ku kyawandiikibwa ekimu ekikyogerako kitusobola okuyamba omuntu abeerenga akirabako naye. Kakati bw'olaba mu baana ba Isirayiri nga bagenda kuva kuyingira promised land. Kakati bagenda ne batuma abantu 12 bagende bakebere waliwo ekibuga waliwo ensi gye baali baagala kuyingiramu balabe oba basobola okulwana ne bagitwala. Kati 10 bakomyawo report ne bagamba ensi tugirabye ennungi naye ebisajja bye tusanzeeyo byamaanyi binene fetugamba fetufaananye ng'obuwuka tetujja kusobola. Okitegedde kakati waavaayo abasajja aba 2 omu bamuyita Kalebu omulala bamuyita Joshua ne bagamba ffe tubirabye ebyo byonna bye bawugedde naye ffe tumanyi nti ensi eyo tujja giwangula kubanga Katonda waffe w'amaanyi. Okitegedde kati Joshua ne Kalebu tebaali giants, bali ordinary people nga bano naye bo balaba batunulira Katonda waabwe ne bagamba tuli w'amaanyi kubanga tulina Katonda w'amaanyi ensi eyo tujja giwangula.
okitegedde kati eyo attitude naye bano baleeta a very very negative report era abantu bagwamu amaanyi okiraba era bw'olaba mu bayibuli abaatuuka mu promised land bona abaali abakulu Katonda yabanyigira bafiira mu desert tebasobola kutuuka Kalebu ne Joshua bokka abakulu be bayingira. So what killed these people? Their attitude. Ekitegeeza eno attitude nino tegeera Katonda kigwe nina. Olina okutegeera Katonda gw'olina ate naawe weetegeere Katonda kye yakukola. Kubanga osobola okutegeera Katonda naye nolowooza nti Katonda akolera bali. Nze tankolera. Nze munanke kale nobody nze Katonda ndowooza n'okumanya atamanyi kati oba otegeera nti Katonda munene nga totegeera nti oli wa muwendo mu Katonda oyo. You see what I'm saying? Yeah. Yes, you know that God is big, but you don't think you are important enough for God to work through you. Yes, so that is the challenge. Omuntu akoze atya okulwanisa killer attitude? Kakati killer attitude buli muntu yeetaaga kyempita transformational attitude. Endowooza ekyusa kuva ku level gy'oliko n'ekutwala mu maaso. Ekitegeeza okuva ku ndowooza embi n'ezira ku ndowooza ennungi. Kati endowooza ennungi ekugatta ne Katonda. Amaanyi ga Katonda ne gakukyusa n'ova ku failure oba omuntu failure y'ekiiko bw'omanyi Oluganda n'ofuuka omuwanguzi n'ova mu kulemererwa Katonda n'akuyamba n'otandika okuwangula. Kati endowooza eyo gye mpita transformational attitude. Kati nze transformational attitude nze abadde atidde ku mulimu nkoze ntya okubeera ne transformational attitude eyo? Kati gw'abadde atidde bw'oba olina endowooza eri transformational ojja kugamba I will try. God is with me. I will try. And you will pray, no saba, no taking a step of faith. Kubanga ate omanyi Bible egamba nti awatali kukkiriza tosobola kusanyusa Katonda. Kakati ojja kugamba wadde ekintu kino kinene nnyo naye nina okukkiriza Katonda wange munene ate n'otandika okulowooza nze ndi muvubuka nga Dawudi bwe yali nga sirina amaanyi naye nga Dawudi yakuba Goliath n'amutta. Nange Katonda oyo wa Dawudi we Katonda wange. That is a transformational reasoning. Kati ngezimba mu kukkiriza awo n'ogamba nedda kangende mu maaso Katonda tajja kundeka. N'ogenda ogenda okusanga oluusi towangudde leero next opportunity n'ogiwangula. Tekikuleeta ate kuggwamu maanyi kuba okimanyi bw'otawangula ogusooka ogamba ogwokubiri nze sibiina. Kubanga era ne mu Bayibuli Katonda ali clear akutwala step by step. Kati omanyi bw'ogezaako ekintu n'otakifuna that time olina ky'ofunye already. Abantu abamu babeera frustrated kwegamba ne bagwamu amaanyi kubanga bo balowooza nti kubanga mbadde njagala kifo kino nesikifuna kati I am a failure. Naye obadde oyagala ekifo ekyo in the attempt ey'okukifuna newadde tokifunye naye olina kyoyize. Olina kyoyize nti oba mu interview bakubuuziza ekintu nosanga nga tokirina ate ng'osobola okifuna. Oluusi weetaaga kwongerako ka certificate. Oluusi weetaaga kwongerako ka confidence. Oluusi weetaaga kakati okayize. Next time n'obwongerako newabulamu nga bubiri. N'okuyigira mu second failure. Kati the third opportunity n'oyitako with flying colors. Abantu ne beebuuja omuwala omuto yayitiiseeko bannange yasobodde atya ndowooza oyo akwana bakulu oba biki naye nga nobasekerera nga mazima ne qualification yo
wayigira mu nsobi wayigira mu kuwangulwa naye kati ofunye obuwanguzi kubanga wayiga olina attitude ogamba positive attitude. Yes. And that is a transformation. Omanyi fenga abantu ebiseera ebisinga twagala nnyo formula owe twali kusoma ne bagamba x y this is how you get the answer. Tell formula esobola kubaayo oba eriyo eya transformation nti nsooka kukola bwenti nenkola bwenti nenzira wa kakati nkubulire ebintu bya formula birungi bya science ate science yonna ya Katonda naye Katonda ali beyond science ali beyond formulas. Okitegeera kyekugamba Katonda atwala buli individual nga unique kati bwotwala formulas ziba general kuliko ebintu bye tuyita general naye ate kuliko ebintu ebiri specific kati kila attitude ekyo kibuuzo kirimu kila attitude esooka jeni na wano actually nina 7 kila attitude kati ekibuuzo ekyo kirimu kila attitude number 1 kila attitude number 1 yechi egamba everybody does it kati buli omu akikola nange kankikola abangi bwe batyo bwe bakola nange bwentyo bwenja okukola kyekireta kila that is a killer attitude. Everybody does it attitude. That is a killer. Chengezaako okubuuza everybody does it nange kankikole mu ngeri ennungi oba mu ngeri eri embi ega nti buli omu agenze nafuna nakola maybe nafuna endwadde nga sirimu nange kangende nkole ki mkikole oba ekyokugaa nti buli omu agenze nagezaako bizinesi nezikula nange kangende nkikole. Kakati eyo killer attitude whether it is based on positives or negatives it is still a killer. Kakati kankuwe ekyokulabirako Katonda yatonda buli omu in a unique way. Okiraba nze bolaba ndi Arthur Magezi gugambye ompita mutume abalala bampita all sorts of titles kale nze seyitangako mutume naye ompise mutume kale naye siringa muntu yenna omulala ku nsi kuno kakati olaba Hilda agwo tolinga muntu mulala. There will never be a Hilda like you. There will never be an Arthur Magezi like you. Even your fingerprints are different from mine. Even my children, abana bange tebasobola kufuuka nze. Kulwaki kubanga natondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Ate Katonda mu Luzungu bamuyita Alpha and Omega. Kati yentandikwa ate enkomerero kwegamba yefaanana teryamufaanana kati ne buli muntu ali unique yefaanana mu ngeri ye. Kati tosobola kugamba kubanga abantu bangi bagezezaako ekintu ne basakisiri okukikola ne bayitamu bangi bagezezaako business ne bayitamu nange nja kugenda mu business. Gusobola okugenda mu business n'ofuuka failure complete zero. Kubanga mazima nga gwe toli wa business naye ng'oli mulimu. Ontegeera kino naye ng'oli mulimi bw'ogenda ku nkumbi n'olima ng'obugaga bwo bwe buli awo. Kakati gwe n'ogoberera everybody doing business buli omu akola business nange kankole business nedda. Sooka otuule ne Katonda weetunuulire Mukama mazima nze ndiki nsobola ki musabe Mukama ndaga. Then ekyo kyanaakulaga oba abantu tebakyagala oba bakyagala gwe tobafaako. Ekyo kyekikyo gwe kikole kkiriza Katonda okikole. Kakati kankuwenza ekyokulabirako nze kulaba nasoma journalism nina degree mass communication naye I am not a practicing journalist. I am a kunjiri kati nina mikwano gyange twasoma wamu degree e Nairobi bali wala mu byaki
media ya media bakulale bagamba banna nze ndi kujiri afata osomana omwana omusajja manyi mass communication obakola kite yagikola no it is not mine nze nagikola nsobola okubuulira ki enjiri okitegedde sagibuulira nsobola okugenda ku BBC bansasule sente nyingi that's not my calling okiraba kakati ebintu bwebityo kati you can't measure success but by what everybody does. You can't focus on things because everybody does them. In fact, ninako a close relative nga musajja mukulu ali ampabula kanze ndi muto we munange nempuliriza naye nangamba ekintu naye sakirizagana nakyo kubanga kyali mu attitude eno nagamba omanyi gwe omuvubuka bw'olaba abantu bangi nga bakola ekintu naawe kikole ekyo ekyo kyekikola okitegedde kakati oba omanyi kyekitegeeza nti singa bangi baba bakikola nange nenyingira mu bandi wagoni nekikola naye ekyange nekitayitamu I'll be so disappointed okubibwa emirundi 10 kubanga abantu abalala bonna bakikoze abalala bonna bakikoze nze nkikoze nekigaana mazima buli kintu kyonna kyabangambye nkikoze naye biganye okitegedde nogamba kati nze ndowooza Katonda tamanyi nakumanya ojja kuviiramu awo mu salvation namwoveemu ekitegeeza step esooka ereeta attitude eno etta obulungi muffe yeyokwagala okukola ng'abalala okwagala okukola ng'abalala eyo mbi ekyokubiri kakati eyo yabadde tuli kukira attitude number 1 naye kakati nina musanvu kati eyo kira attitude sigimazeeyo impossible bwe tunafuna ebiseera ndijogerako nnyo kati kuliko transformational attitude yayo mu kifo ky'okugamba everybody does it buli muntu akikola nange kakikole weetaaga okugamba nti it's God's will to be unique bagamba solution eyokuva mu kiri ekyokulowooza nti buli omu akikola nange nkikole otegeera nti okwagala kwa Katonda yes gwe gamba nti kyendi kwagala Katonda sijja kukola ng'abalala kubanga siri balala ndi nze Katonda bw'ate bwe yanjagala mbeere bweti I don't have to apologize if I am a preacher. No, I am a preacher. Actually, I used to have a friend of mine many years ago who was an MP. And we used to debate in school. Right? I studied from Nyakasura school and kakati twayogeranga competition yes as a debate. Kakati ngamusinga mu debate. Kakati yena ayingira mu biseera ebyo waliwo constitutional commission nebiki nayingira mu bwa politics nagamba gwe omanyi okwogera yingira mu politics ogenda kikuba nze nemugamba mukwano nze ndi mubulizi nze ndi muki mubulizi gwegenda nze ndi mubulizi wa njiri okwogera kwange Katonda yakumpa mbuulira enjiri era ngenda kubuulira enjiri nsomesa abantu bave mu nzikiza y'obutamanya nze njagala nnyo okusomesa era nange bulijjo mbeera nsoma I have been studying in the last year is when I graduated with a doctorate nga nkyasoma n'emyaka yange gino kulwaki kubanga nsomesa abantu kati onoobasomesa kyanga gwe tosoma olina okusoma namala emyaka 5 nga nyogera ku masters nfuuke doctor kulwaki kubanga njagala kusoma tokkiririza mbano ababulira enjiri nga tasomye ekyo kibi nnyo it is actually unbiblical omubulizi wa njiri alina okusoma ate si kusoma nti osoma bayibuli yokka osoma n'ebirala by'osobola okusoma n'obimanya nze Katonda wabanga yampita nti ngenda embuulira enjiri badde mmanyi nkwata bukwasi bayibuli yange nengenda nembuulira enjiri kati ate ensomye yaki anti bwakuyita ekyesookerwako kutendeka Katonda teyitanga muntu namutuma nga tanamutendeka oh my goodness tekibangako mu bayibuli Katonda bwakuyita akutendeka
kakati nakutendeka nokola ate nakwongera level ngakuyimisa nakuyongera nakutendeka nokola kati nze maze emyaka kati gituuka mu 35 nga ndi muweereza natandika kubuulira nga si just nsoma bayibuli mpuliriza n'abasomesa abalala nembuulira kakati waliwo omuzungu missionary n'agamba gwe kirabika osobola okubuulira akankutwale mu bible school nga weetaaga kugololamu kugololamu kati nalina okuyitibwa naye nga byembuulira mazima kakati abantu abamu balina okuyitibwa naye bye babuulira basiraniddeawo emyaka 3 nayitibwa akyabuulira ebintu byawulidde ku balala ate nemu nga bikyamu ate nga ye tamanyi bambi nti bikyamu nga byagenda nabyo kati yanyamba natwala mu bible school nenyiga kalema navaayo nantwala nga mbuulira enjiri evangelism netutandika amakanisa twatandika amakanisa 3 nga twetoloola tubuulira enjiri naye oluvaanyuma ate nagamba oyongerayo ate ngamba netembuulira ate wengenda naye tuyikaawo netufuna kibinja batulinze nagamba ogenda okubuulira naye kakati agamba neyongereyo kakati ekyo nikingamba ki nti nina okweyongera bwe naaba njagala katonda antume ku levels ate eza waggulu mba nina okubeera nga neyongera kusoma neyongera okutegeera ne bangunjuula olekerawo bivunula engeri enkyamu endowooza enkyamu n'ozijjayo gamba ng'oli ku level yaffe eri gye tusomyeko ya transformation yes kyova olaba obuweereza bwenkulembera babuyita Christ Transformation Ministries. Yes, kubanga mu Bible egamba the mercies of God are new every morning. Tulina okufuna new knowledge olaba revelation ebirina okujja empya ate n'ensi yonna ekyuka eri mu kukyukakyuka kati n'enjiri kakati olaba nze mbuulira enjiri kati eaddressinga attitudes n'enkola ezizze mu covid eno leese ebintu ebipya era amakanisa bweganagulawo ojja kulaba abamu nga babuulira messages naye nga tezikwatagana bulungi n'embeera empya eya covid okitegere kubanga waliwo ensi yonna ekyusa ate tegenda kuddayo tegenda kuddayo ebeerenga luli kati tulina okumanya bwogenda mu Amerika z'Amerika badde gendayo netukisanyuka naye kati ekiriyo saagala nakugendayo otya ebintu bijjudde kakati nze ndi black waliyo movement Black Lives Matter ate aba riot za Black Lives Matter be bali mu kwokya Bible ate nze ndi mubuulizi wa Bible ate ndi black ogenze mu kintabuli tokiraba kakati nze bagamba nedda mikwano all lives matter okiraba nina okwadresinga ebintu ebimu kakati kyena okusoma kintu kya Bible kintu kya Katonda tusoma kufuna malala in fact kyendabye the more you understand some things of God the more humble you become you discover how less you know I can't forget nga nakafuna degree yange esooka nakifuna Leicester University eyo nali nkyamuse gwenanga amalala nga yena mpulira manyi amalala nga mangi okitegedde kakati bwenagenda kusoma masters biriwa sebo dokita nayimirirawo nakusomesa nowuliraga mazima oli zero awo gwe nayegombera oba dokita nengamba mazima simanyi netaaga kweyongerayo kusoma kati kyama esente zambula neopportunity neba nga teriwo mu plan za Katonda naye nga kyagala until 5 years ago bwenafuna chance ngapa wadde ntandisa okukadiwa naye netaaga neyongera okumanya Katonda
okiraba kakati wentuuse umanyi what is interesting I learned njiga ku bantu n'abatagenda mu ssomero nanjigiriza ekintu kinene nnyo Katonda namukozesa atasomanga atalina doctorate atalinaki Katonda namukozesa nayogera ekintu nekinyingira nekinkuba ate nga mazima ndi Dr. Mulamba kulwaki kulwa Katonda ogenda ng'osoma era Bayibuli egamba nti omwoyo omutukuvu ye musomesa ajja kuba abasomesa mu klasi abasomesa mu interactions nga zino abasomesa mu kwebuuzaako ku bantu abalala okiraba tulaba ku Star TV Emunyegwanga tukyalina omutume Magezi Arthur ng'atunnyonnyola ku killer attitude eyo embeera gy'obeera nayo n'olowooza nti nze sisobola kukola kino mu bwongo bwo ng'olwanisa obulungi bwa Katonda mu ggwe kyazze olwaleero okutusomesa mbu kyeki okoze otya okukirwanisa ne tulaba emu ku nsonga etera okutawaanya abantu gy'ayogeddeko eyo gy'agambye nti gundi akikoze nange njagala nkikole n'agamba nti engeri esooka gy'osobola okukirwanisa kwe kukkiriza nti kuno kwagala kwa Katonda ndi muddugavu lwakuba kwagala kwa Katonda nti mbe muddugavu seegomba kuba kirala kyesitali era tweyongerayo okuba nga tutegeera ebisukkawo kulikayo omukuumulo okwo tukomyewo nate nga tweyongerayo okutegeera ku ndowooza eno embi gye tubeera nayo ate tubadde tuli kwogera ku ndowooza egamba nti gundi akikoze nange kankikole kiringanga ekkanisa ennaku zino omuntu alaba nga nze Hilda nziguddewo ekkanisa naye ate naggulawo ng'ate si kwagala kwa Katonda yabeere ng'akola bw'atyo n'olaba nga mu kaseera katono nnyo ekkanisa egudde ate ebbaala yezzeewo kwegamba nga tetukola kwagala kwa Katonda naye tukola lwakuba gundi akoze tusaanye tukole ki kyetugenda okuba nga tutegeera olunaku olwaleero n'omutume Magezi Arthur ng'atunnyonnyola Musumba manyi kati nkwita Musumba yadde tokyagala nsonyiwa sifaayo kyono mpita kyonna just ndi muweereza wa Katonda buli wengenda by the way abantu bampa different titles abamu bampita bishop abamu bampita doctor abamu bampita apostle abamu bampita biki but what I know is I'm a servant of God so I don't mind what you call me yes tubadde tuli ku point ebadde gamba transformation engeri y'okuva mu yes ndowooza egamba nti gundi akikoze yes kakati eyo njiyita transformational attitude kwe kubelievinga nti it's God's will to be unique notawulira bubi nti nze ndi unique I was made that way you were made Hilda you were just you unique you were born at a particular time and you grew up in a particular way and you are designed physically mentally spiritually unique because our God is unique in fact in the Bible etugamba nti you are wonderfully and fearfully made kakati be unique kakati awo kikulu kiri nti I am unique my God is also unique what unique thing does he want me to do ikwegamba chichi echenjawulo Katonda kyayagala nkole kakati kulwaki ngamba nti eri everybody does it is a killer attitude kubanga bwogamba nja kukola abantu bye bakola you will disappear in the crowd ujja kwesanga ngu oli mu bakwe obulidoomwo olinga akasenyo kamu ku nyanja okitegedde buli oti naye nga Katonda alina ekintu abalala bonna kye batalina kyeyandyagadde okole nekikuyimusa no bagamba raising above the crowd okitegedde kati akukafa it kills the potential kati let me kwegamba kulwaki tuli unique lwaki tuli banjawulo we are unique in design ekyo kiyita etya mu Luganda engeri gye batukolamu we are unique in design teri yakolebwa nga mune olaba nze nga bwendi n'amaka gange n'obuweereza bwenkola nekireki teri agenda kubeera nga nze forget it
kati abasumba bangi abamu bagala babulire nga Ben Hinn, abalala bagala babeere nga TD Jakes, abalala bagala babeere nga Billy Graham, n'enjogera sebo n'ekyuka God. You know, naffe twabiyitanga mu eyo tukyali bavuka nga bw'ogamba God in your accent God sikyogedde bulungi nga Billy Graham gyakyogeramu God. Kati olina ayagala abeere naye if you are saying God and that is how God made you, don't apologize. Kubanga tugenda kubeera nguli, ugenda kubeera ngagwe. Yes, kakati we are unique in design, but also we are unique in production. The way God produced us, the way God presents us on earth, and also what we produce. Ekwegamba ebituvaamu byanjawulo. Tuzaala ebintu byanjawulo ate nga naffe Katonda yatuzaala mu ngeri y'enjawulo. Ebirabo byaffe n'abizaala mu ffe mu ngeri y'enjawulo. Kakati olaba nga gwe emyaka emito oli ku media Katonda we yakuteeka, naye abamu bajja kutuuka emyaka 6 atuuke ku TV obundi obusooka. Okitegedde, naye nga gwe Katonda yali amanyi nti ono omwana bwe muteeka ku media ng'akyali muto nina gye mutwala. Okitegedde? Yes, nina gye mutwala. Ate osobola okwesanga nga destiny yo nga mazima si ya media. Maybe ogenda kuba politician oba minister waffe w'empuliziganya oba oba president waffe in a world of .com. Okiraba naye nga Katonda kyakutendeka. Yes. Yeah, because you're wonderfully and fearfully made. Kakati osobola okusanga ng'omusaala gw'ofuna mutono ate olina mikwano gyo wenjogerera bali mu kuvuga motoka ya milioni 5. Bali mu jeep. Kale kunogamba yikalera banze mazima ngenda ne ku TV olusi nenvaawo neninya boda. Yes, that is your time, unique time of doing that and neninya boda. But time might come when you travel only by plane. Which said, atenga ngazizo ngasiza kupangisa ngazizo when you own them. Okay, and you find kati omuntu ole yali avuga motoka ngali muto ku myaka gyo ngali motoka zamuvaako kati ali kubige. So when it comes to God, just be satisfied. Kila attitude eno ya everybody does it creates room for dissatisfaction. Kwegamba ikola abantu ne batakuta nze siringa bali ne bekomparinga kale nange singa nalinga gundi ekanisa yange singa ebeeranga ya gundi kati ne batandika okukola terrible things. Wenjogerera mu makanisa gaffe eno attitude erese njagala akatuuti kabeerenga kagundi, njagala ndaba abantu nga bagwa wansi nga gundi bwakola. Okitegedde nange njagala ntandikewo TV station natandika obbanyenyanyenya kiraba kugamba ekintu ekyo wenjogera nze from my analysis kati wetuli actually I am negayirira abakristaayo n'abantu abo bampulira tutegeere ebiseera bye tulimu. Tulina engeri nnya z'abasumba bebaliwa nnya. Kakati mu nnyeezo kuliko abo abayitibwa Katonda, abo bantu ba Katonda era tomuzanyirago ne baba tambulira ku bigere nga talina ngato, naye Katonda amumanyi omuntu oyo esaala ye okukkiriza kwe ate nga musumba ekanisa ye ntono terina bintu bingi naye nga mulimu amaanyi ga Katonda, ng'abantu abalokoka bakyusibwa Katonda abawe mukisa ne bagenda mu maaso ng'omusajja asaba nga naye n'omulaba n'omunyooma. Okay? Kubanga tali ku TV, tali ku media, tali doctor, tali apostle, just nsumba. Abamu bajja oyo talina mafuta oyo atambuza bigere oba avuga akapiki oba aguza akamotoka yabuze ka primo second hand ne bamunyooma. Naye
katonda kwatyo si bwapima yowaana omubatiza yali asula mu nsiko ng'ayambala skins naye yesu yagamba ki teri nabbi ali ku level eya waggulu kusinga ani yowaana omubatiza kati ekyo kigamba kuki kakati those are there okay kati the next category eyokubiri there are those who call themselves abeeyita nga katonda tabayise nebeeyita kati olwo eyeeyita is answerable to God okitegedde abeera humble byakola byonna abeera answerable to God ate akola ebintu bya katonda ate tajja kukkiriza ne bw'omuwa miliyoni 1000 ng'ekintu si kya mu bayibuli ajja kigamba naye bano abeeyita is answerable to himself everything is me myself and I kwegamba buli kintu kyange ekanisa yange mulete kyekumi kyange kyange otegeera kyengamba nze kyekugamba nzaali n'omukisa nzaali n'amafuta nze nabagambye kyabwe mutaleete ensigo nze kubanga yeeyita kulwaki yakopa waliwo yakopa n'alaba abasoma gabafuna sente ejja kukola kati neyeeyita ate ennaku zino abantu tebakyasoma nyo bayibuli noyeeyise tebapima nga kigambo kya katonda bamala gagendayo nabagamba muce nina olukuŋŋaana buli anajja ajja gagawana abantu nebakolaki nebajja naye nga yamanyi kyaliko yeeyita call themselves they are answerable to themselves. Okay, and their blessing comes from themselves, but remember those kind of blessings are dangerous and temporary. Perish. Kakati kuliko owokusatu. Asooka tugambe katonda beyayita. Beyayita. Owokubiri abeeyita. Abokusatu be abayitibwa abantu. Baba batya. Kakati omanyi nga Hilda kati bwali ku TV na preventing zintika nabeera ngali ku church abantu bagamba ine Hilda baga programs tuzagala kirabika oline okuyitibwako obusumba kubanga ekigambo kyotuwa kirungi nawe nogamba ibanange ntiye kakati Hilda jangu tugenda kupangisa ekizimbe ofuuka omusumba waffe ntiye okitegedde kakati n'omulire kugamba ihildo waleero ng'omulire bulungi nti ye banange nze kakati ne ku Star TV nvuddewo kati nfuuse musumba Hilda okitegedde be baakuyita kakati awo obeera answerable ku buki ku bantu kubanga empeera yo ejja kuva ku eyo yakuyita ate be bantu okitegedde kakati ojja kusanga nti bw'ona okutuuka ku kyaki nga waliyo omuzeeyi nga ye great sponsor kwegamba ye buli mwezi awaayo akakadde naye nga mwezi muvundu kati olowooza onobuulira enjiri enenya abenzi egamba abenzi benenye kubanga abantu be bakuyita munanga abantu bajja kunyiiga kati olwoleeta omugenyi n'abuulira salvation benenye bimwe kuwaliko abatanalokoka wano abantu babanyiziza naawe wandi babulidde nti kakati ye obubaka bwonobeera babwo bujja kubeera obubaka obukusanyusa abantu katonda akwagala wadde oli mubbi tofaayo ekisa kijja kukulwa ekiri kijja kukubika wadde okola ogw'ensi naye katonda kimala kati abantu ne bafiiringa comfortable mu bibi byabwe tebeetaaga nakwenenya okitegedde kakati oyo yayitibwa abantu kati aweereza abantu yayitibwa katonda aweereza ki katonda eyeeyita yeeweereza kati yayitibwa abantu aweereza baki bantu kubanga baafunamu naye kaliko kategole eyokuna eyo be bayitibwa sitaani nga sitaani yeyabayita bali mu kanisa abamu basumba bali mu katuuta ate bakulu naye nga mazima yayitibwa sitaani nga ye takitegeera ng'akimanyi nti ali agenti wa sitaani ate sitaani ye taata w'abalimba
nga ye buli kyakola kya bulimba ali mu bufere naye akozesa Yesu akozesa Bayibuli ali mu bufere bwenyini ate akola ebintu ebikole kanisa evumiribwe simanya oba mutegeera evumiribwe n'amanya nti omulokole bw'akola bwati abantu bajja kudduka kanisa eyo ejja kuvumiribwa kati ye n'abikola nosanga nga kwata obuwala nabuwa embuto naye omusumba w'amaanyi alina ne babodyguard onomugamba ki omutegeera kyongamba naye nga mazima yateekebwako sitaani kakati oluvannyuma ensi yonna negamba oba balokole bali bwe batyo nange sijja kuloka kambeerere eno gyendi mbitolere eno kulwaki kubanga baga musumba naye nga musumba oyo yeyeeta musumba ali agent wa sitaani yateekebwako sitaani Alex akole kanisa evumirirwe bantu bagiddukemu bagende mugeyeena you see what I'm saying kakati abo bonna bwe bali kategori ezo kakati gwe omwana omuvubuka omuto n'avaayo nga alina killer attitude everybody does it nagoberera ole yayitibwa sitaani you tell me ajja kwendinga kwera mukuzikirira kyekugamba it is a killer attitude don't follow what everybody does kubanga Bible egamba come through the narrow way jiyita mukuba ebitono ebyo erifundafunda eryo erinene eriraba abantu baliwa ssente abantu bakola batya ebirungi byonna n'abambadde bwereere bali mu kuzina nti bayimbira Katonda ebyo byonna no following ebyo nogamba banange mu kanisa aba praise and worship we want only beautiful girls beautiful girls they are the ones who only praise God and worship banange kakati awo mwoyo ajja mwoyo kyoyo mwoyo mutukuvu oba mwoyo ontegeera kyengamba kakati ebintu ebimu abakristaayo nze ngamba betaaga okuyiga Yesu yabazibwa kakati awo killer attitude we are also unique in performance in child transformational attitude we are unique in what in performance we are unique in design in production and performance engeri gye tukolamu ebintu okiraba kakati kuliko abantu abalina ekirabo bo enjiri bwe bagenda ku TV bagibulira bulungi abalala bagenda ku crusade nabafuna abantu bangi nnyo kati nze sikola bwetyo nze ngenda mu byalo nenkola obukrusade obutono ne tukuba engoma nembulira abantu nentandikawo ekkanisa ne tusaba abalogo ne balokoka nengenda wala kati nze tondaba ku TV nga nkola advertisement naye nkola crusades ndi I am evangelist ndi evangelist nze naye there are many ways of doing evangelism and you impact people yes so we are unique in performance cut Genesis chapter 1 verse 25 it says so God created man in his own image in the image of God he created him male and female he created them and both of them are unique wachiraba kati nina ebintu ngabi bisatu binabye njagala kuleta nti God number one God is individualistic God atunulira individuals tagoberera bi formula okay mu kibina tutwala fenna yes abakolagana n'omuntu omukwomu musobola okubeera nga mwenna muli mu church eyo naye ajja kublessing differently one by one individualistically onamuwaka gaali oli piki oli hama ono wabigere naye osobola okusanga oluvannyuma lw'emyaka 20 yali ku bigere ng'oli alina hama ate yali mu kuyamba wa hama kubeerawo kubanga ye mu Katonda abimanyi byonna amanyi kyakutwala kati bw'ova ku mulamwa n'ogamba nze njagala mbuuke ntuuke ku hama nga si kiseera kyo kya hama era yagamba there is time for everything everything means also everyone under the earth kati bino ebyokutwala bandi wagon tebikola ekirala olaba ekirala kyenjagala tutegeere Katonda takozesa democracy God is not democratic no he is a king
He's a king of kings. Kati osobola okuba abantu bonna bakugamba Hilda ogenda kubeera kino ye Katonda gw'omugwati bwagamba no. That's it. Nembanga muri bayitiriza bagambye kino. Tachikolera. Tajja kukikolera. Kubanga one vote of God is a majority vote. God doesn't need the whole world to vote. It's for him to take an opinion. No. God is a king. A king favors. Kwegamba Katonda singa guarantee kati Hilda, I want her to be the greatest woman on this earth. Nachisalamu. Nobody will stop that. Kati mzumba wogamba nti one vote of God eri majority. Yes. Yes. Nezijukira ebika by'abasumba bana otuwadde. Yes. Bana abantu be bayita n'abeeyita Katonda tasobola kubawa vote eyo. Kubawa vote etya? Egamba no oba bantu fa ababuze. Anti kakati ye Katonda asomesa abantu. Fe yatuwa free will. N'atuwa ekigambo. Tusobola okukisoma. Tumusabe atulaga ekituufu. Ekitegedde. Kati omuntu asobola kubanga yeeyita ye ali ku ssente. Ye kanisa business. Nga yeeyita akole ssente mu kanisa. Kati abantu bo bagenze n'emitima gyabwe gyonna ngenze kugoberera gundi bwankwatako ebyange byonna bye babiteredde naye nga yamanyi ndi mukukola ki ssente zange. Kati ye Katonda kimuluma naye he is a God of justice. Bw'aba yakuwa free will tayagala gye kujjako. You are free to choose. The best he can do kwe kukusomesa nga kati wende kwogera ku bintu bino. Katonda asobola okukozesa ekigambo kyenjogedde nekikyusa endowooza y'omuntu n'agamba kankebere omuntu abadde atubuulira ebintu bino mazima mu Bayibuli biriwa. Abantu abamu bankubira abalala abamanyi banoonya abalala bantumira mu message ne bambuuza naye musumba kino okigambako ki mugamba munange Bayibuli eyimiridde bweti. Abamu nze nina omusumba omu yakyuka ku kintu kya kimu kyekumi. Just nga twogera bwogezi nali kisomesa just twali twogera nga yogera yali atandika ekanisa ntono n'agamba munange efa obukanisa obutono tulina okustrugglinga ekimu kyekumi tekitumala kwegezaako. Naye twetaaga twogeremuko ku kimu ekyekumi olulala naye nze ne mu Bayibuli mugamba munange ekimu kyekumi si kya musumba. Ekimu kyekumi kigenda mu nsawo ya Katonda. Kati mu nsawo ya Katonda wavaamu omusaala gw'omusumba ne wavaamu obuyambi bw'abannamwandu obuyambi bw'abamulekwa. Yes, n'ekkanisa yennyini tekiba kya musumba. Kyonna kiyooli. Era nawe bw'ofuna omusaala gwo oguvudde ku kimu kyekumi ate ojjako kimu kyekumi nawe n'oteeka mu kimu kubanga oteeka mu stowa yani. Kati omusumba nalaba alinga tasanyuse ali awo mukale ne tumala ne tunagenda oluvannyuma lwa wiiki nga bbiri nakomawo n'agamba omanyi nze ngenda njagala nyingire nkole wansi w'oluweereza awo nekanisa omanyi mazima nze ekintu kyewanji ombuulira kyanzibulako amaaso njagala nnyo yongere ensobe ate kugamba Katonda akyasomesa omwoyo omutukuvu akyasomesa kuyita mu bantu kuyita mu kigambo kuyita mu kwolesebwa kuyita mu bintu bingi. Yes, mu bintu by'enjawulo. Katonda is not individualistic. Yes. Takwata ku he is individualistic. Tali yali democratic. Tebanti bakuwadde kalungu bakuyise great man of God nawe n'ogamba I am a great man of God. No, it is God who determines the greatness. Okiraba sinti buli omu abantu bamuyita great man of God nti oyo great man of God kubanga abangi bamuyita. No, Katonda yalina ekipimo yamanyi ani ali great ani ali kubanga levels zonna yaziteeka. Teri alina minzaani. Yes. Kakati omanyi kabaka kampulire ekintu kimu abantu batategeera Katonda.
katonda talinga president omanyi mu Uganda fe president tumukubira obululu parliament weri esobola omugamba nedda kino si kituufu ate ne yeddamu waliwo judiciary bwe bigano twala government mu kooti ne bagiteeka kuninga obundi ne gubasinga kale ne beerenya teri bwatyo no God is a king. Now in a king there is the entire judiciary, the entire legislature, and the entire administrative executive. Byonna biri mu muntu omu. His word is law. Kakati, when God, that's why when God says yes, no one can say no. That means even if the whole world says no. If God says yes, it will be. That's it, because he's king. Yes, he made all humanity. Yakola abantu bonna. Asobola kubasanya olunako lumu. Kakati yetaaga opinions nyingi akole ebibye. So when you say everybody does it, you lose the uniqueness of God inside you, because inside you there is an image of God. Inside you there is Alpha and Omega. Inside you there is the origin of things. Otigere kyenjogera konti bw'ogamba nkola buli omu kyakola kiba kitegeeza ekifaananyi kya Katonda ekiri mu ggwe ekire kitondawo ebintu ebitabangawo ne bibeerawo okirwanisa oyagala okukola ebiriwo byolaba buli omu abantu baguddewo obuduuka nange kangulewo akaduuka nekalyoka kagwa okitegedde kakati nga ate nga gwe Katonda yakutonda obeere manufacturer nga si wedduka nga oli manufacturer ng'osobola okufumba lumonde n'omufumba n'omukaninga oba n'omudryinga n'omukola bwati n'omuproducinga n'omuteeka mu supermarket nga buli omu agenda gula lumonde mahira naye nga gwe tolina kaduuka kakulema naye okukola ebintu nebibeera fuuka valuable ne babigula nga eryayo naye okubikola ebyo byetaaga oyambala ebutusi obeere eddate ebikino laba ihiruda mazima laba nga bwefaanana mubala mulungi kati nange ntandike kukwata ebikyafu laba naye ate ng'omwo mwemale kulimusibwako kati omisinza that opportunity oyagala kukola buli omu kyakola Musomba obudde bwaffe bulabika budduka naye nga tujja kubanga tweyongerayo okusoma kuno kutegeera naye nga tetunnaba kuggalawo butongole nsaba oyogere eri omuntu atulaba omugambe kweyo attitude eyogamba nti buli omu akikoze njagala nkikole omugambo obugambo obusembayo bwe tutasobola kuleka obutalekeka bwe tasobola kuleka mu kamera oyogere bananga bampuliriza njagala mbabuulire nti Katonda yakutonda nga bw'oli ate akumanyi ate amanyi gy'akutwala kati ekikulu gwe kumanya Katonda naawe ne weemanya ate n'omuwuliriza akubuulire gy'osadde okugenda togoberera abantu buli muntu alina engeri Katonda gyamutondamu ne gyamutwala tugoberera abantu goberera Katonda ate ebintu bye biba nga byokola tebikola tandika weebuuze ku lwaki mbadde mbikola kubanga Katonda ye yampita mbikole oba ndi mu kubikola kubanga ngoberera abantu kubanga bw'onoozuula ekyo tojja kufaayo ojja kukola bwe kikulema olwaleero osabe Katonda akutereeze ogende mu maaso njagala tukimanye nti don't apologize for being unique. Teweza wansi ekyo kyoli noyagala okiveeko ofuuke ng'abalala nedda gwe webaze Katonda kwekyo kyoli webaze Katonda kwekyo kyoli ate osabe Katonda akulaga ekyo kye yakuteekamu agenda kukikozesa atya okukuyimusa Mukama akuwa omukisa naye byonna biri mu Bayibuli era nange mbijja mu Bayibuli
nawe soma bayibuli ojja kuba n'ebintu ebikukwatako omwoyo omutukuvu ajja kukulaga ebintu ebikukwatako mukama akukulembere amina twayazize n'okusoma nange neyanzizanye mukama kw'omukisa amina atulaba ku Star TV emunyeggwanga n'oyo atulaba ku kuyitibwa online ku YouTube twebaza nnyo nti obwedda oli naffe nga tuyiga kweno embeera ey'omuntu obutategomba muntu mulala kubeera nga muntu mulala kukola bintu ng'omulala wabikola omusumba abyogedde byonna omutume sisobola kuddamu ate kubiddamu ndowooza obitegedde oyo katonda atakuumira mpeera yadde akumpeera omukisa era akunkumire nsigadde nze Anyango Hilda